kulidiza kwebaza bwebaza kwekumira kumukutu guno ati nenkwaniza programu eno etalinda nga okwetera ezikuweereza olutalo oluli e Ukraine Russia byatandiseewo wiiki eno ewedde Russia bagitaddeko obukwakkulizo obugenda maaso naye olwaleero njagadde nkugire akakwakkulizo kamu akali munda mu ggwanga eya Russia era nkasaliddwawo amawanga agali ku lukalu lwe Ulaya Europe gattako ne America ey'omu bukiika kkono North America amawanga gano eggwanga erya Germany lye lyasembyeyo okutuuka ku nzikiriziganya ku ki engeri ensimbi gye zinaatambulamu munda mu ggwanga erya Russia banka zikozesa enkola eya SWIFT okutambuza amawulire ag'ebyenfuna mu banka zonna ezeetoolodde enkola eno eya SWIFT yatandika okukozesebwa mu 1973 era nga enkola eyaliwo mu biseera ebyo nga eyo tenatandika eya SWIFT waliwo enkola eya Telex naye olw'okuba tekinologiya yali mukadde ate nga batufunye tekinologiya omupya ne bagunjawo enkola eya SWIFT kati awo banka nyingi ne ziva ku nkola eya Telex SWIFT eyina banka ezikozesa amawulire gano 1,100 ezeetoolodde amawanga 1,200 mu nsi yonna wadde nga UN emanyiko amawanga 193 n'eri amawanga nga Taiwan nga gasobola okwekulya ku bintu byago kati ogagattagatta ge mawanga 200 na banka eziri mwaga amawanga ziri 1,100 zikozesa enkola eno eya SWIFT jukira mu byo kusubulugana oba okusubulugana oba olina okukozesa sente ate banka zezitera otambuza ensimbi ezo kati tojja kugula bintu bya bbeeyi ate otwale sente mu kikapu kale enkola eno eya SWIFT byebimu ku byoku lutambuza meseji otambuza obubaka mu nsimbi n'ebisigadde banka zino zezikola emirimu gino kati Russia baagala okugijja mu nkola eno eya SWIFT naye Germany ne wolaba eremeddeko yali ebadde eremeddeko lwa nsonga nti enkola eno ebadde nga tegenda kukosa bukosa Russia naye n'amawanga amalala mangi kubanga gakwatagana bulungi ne banka eziri munda mu Russia kati singa enkola eno ezikira omulundi gumu kiba kitegeeza nti Russia yokka si yekola ki si yebeera efuna obuzibu ky'ova olabanga ebiseera ebisinga obungi amawanga gaba matini agalwana naye ante olutalo ne luzingako amawanga mangi kyekiziisa wawudiwo kubanga otunuulira mu ntalo ziri ezasooka ebbiri wawudiwo 1 ne wawudiwo 2 Afrika oyinza okwesanga nga yali teri involved naye olw'okuba ebibeera eri bitukwatako osisinkananga buli omu akoseddwa kyenkanyi kati banka zenjogerako ne mu Uganda weeziri wano nga tusobola okukosebwa mu nkola eno eya SWIFT singa ebeera ezikiddwa ku banka ezimu naddala eziva e Russia oba obusuubuliganyi obuva e Russia kati n'olw'ensonga eyo Germany ky'ova olabanga yabadde ekalambidde n'amawanga amalala ne Germany yabadde ekulembedde oluvannyuma ne batuuka ku nzikiriziganya nga bagamba nti banka ezimu bajja zijwa mu SWIFT n'esi zonna era n'enkola njja kuba nji bategeeza kubanga bakyali mu nteeseganya enkola eno kugambye etwala amawanga 200 ate nga erimu banka 1,100 kati Russia yali yeesalira dda amagezi yalinawo enkola eyaayo gye bayita system for transfer of financial messages kati enkola eno erina banka 400 kati oyinza gigeraageranya na SWIFT eyina banka 1,100 eno enkola eyina banka 400 byokka bagiyita system for transfer of financial messages toyinza gigeraageranya neri SWIFT eyina banka eziwerako ddala kakati enkola eno ekola mu mawanga 2023 jukira naggambye enkola ya SWIFT
ekola mawanga ebikumi bibiri kati teyinza jige dagyanya nedi Russia weberanga elemereddwa okukozesa eyaayo obujjukutandikako kubanga ali yakirabadda nti osanga luli wolu ne baagala okugijjwa mu SWIFT n'ekolawo enkola eyo eyinza okweyambisa munywanyi waayo China. China eyina enkola gye yatandikawo mu 12 eyina enkola gye yatandikawo mu 12 mu 15 yatandika enkola ya cross border interbank payment system enkola eyo emaze emyaka wajindabanga musanvu oba mukaga ngeri mu system emyaka jiringa musanvu enkola eno China gitandikawo mu 2015 ngawe nkugambye bajita cross border interbank payment system enkola eno ina banka 10 ina banka 10 mu 10 na yeye ino kusomozibwa okwayo kuba banka 10 mu 10 ate banka bitano asatu mwemu zisangibwa munda mu China kumpi kitundu kiramba ekya banka ziri mu system eno ziri munda mu China kachachi tegeza anti eyinza obutakoya bulungi Russia kubanga Russia eyagala banka ezetolwa kumpi amanga gonna kati wulekako ziyezi siba zisigaddewo tezinza kubanga nyingi mawanga amalala oyinza sanga ezisingana obunja ziri awo awo zetolodde China amawanga agetolodde China akati ekiyale kisomo ekiri kukusomoza ekisomozebwa ku nkola eno ya cross border interbank payment system kiri nti enkola eno yakolawo memorandum of understanding n'aba SWIFT nga bagabana obubaka oba amawuli agekusa ku bya banka agamu kati singa SWIFT ebera ejide ddala banka za Russia ezinogoddwayo oba zonna kyategeeza nti enkola eno batejja kukolya bulungi Russia kubanga banka zino ziba zimaze okuggibwayo eri nga tezigabana mawulire na banka za Russia. Amawulire amalala njaga batuusaako mwebale nnyo mwebalire ddala kuliza ustazi Senteza Yusufu. Ebyo byebiri mu lutalo olwa Ukraine. Nja kubanga kunukukerayo kamu kamu mpola ku mpola na mawulire amalala nga bwe nzijanga kuweereza wano ku Science Index. Subscribinga, likinga, ate o sharinge. Webale nnyo, webalire ddala.